okateeka mu kayina lokozaako mu mwenge. Kayina loko. Anti era kati gwe oyinza obutasobola kajja okuba kaba kazibu ate okayuza kaba oyinza n'okanoonya ne kakugula ate kaba kabbeeyi kano olaba ng'akatono naye kabbeeyi nnyo bayinza okigamba ekutumi kino kyokka just kyo kyokka kino kiraba just nze natira kubinya ebikusaanikira ebyo. Obulo bwanjawulo obulaba kano ke kalina kiraba kye nagambye kireeza ke kabeera mu makati kati bwe ojjafunayo ka bulubband osigeko guno okuva ku bulingi buno okudda wansiw okazibo kaveeyo yenyini kyetuzija kizibu kukafuna kuba nakukenye batuwamu nga kamu kati gwe kyangu ka bulubband buli wokyoza mukizaamu osooka kusiigako wano mukizaamu obuteera buli akano kennyini akalina kirabako osooka nosooka nokasaalo makati noba tokafulumiza bulobo tebuliiko sayidi gyoyagadde gyokasa jukira bunoka kaka eno linga ebeefa bunoka kakuli kekolobola kuno ate kano newekajjako damage ya ice cream aba atonywe wano okasaayo kayingira bulungi ewano kyekyo tinokwata emikono gyo gino esatu gyo tegiriko guno gwammakate guno gwemaba ebagikola kyekyo kasooba nga togitaddeyo bwoki olina gisayo bwoki oteekayo bwoki. Nokwata kanokeka kekakwata gino emikono gyo okayisa eno oba eno byona gyoyagadde kayitayo katuuzaako bootera kakulaga tekatuddeeko katereeza ice cream is in a chill. That's a dolly mother.